Aidha Nabirye ye mukyala gwe twakulaze olunaku lw'eggulo ng'abuyaana oluvannyuma lw'okukubwa essasi mu kanyolagano akabaddewo wakati wa poliisi n'abatuuze e Nakibizzi mu disitulikiti y'e Buikwe. Poliisi yabadde egezaako okutaasa abasajja abagambibwa okubba omwana abatuuze bwe babadde baagala okumiza omusu. Abadduukirize bwe baalabye Nabirye tebaamusobole ne bamusuulira poliisi, naye yamwongeddeyo mu ddwaliro lya gavumenti e Jinja. Kyokka bwe baatuuka eno basanga ekyuma ekikuba ebifaananyi oba x-ray nga kyafadda era abasawo ne babalagira okunoonya gye kiri. Olwaleero tusibye tunoonya Nabirye gy'ali era tumusanze mu ddwaliro li St James Orthopedic Clinic ng'akyapookya. Abantu be tebabadde na bigambo biwoomu eri poliisi gye balumiriza okubasuulirira. Bisajja n'atukeberako n'agenda kati jjo yazze n'aleeta ekyemisana n'atugamba agenda kudda, naye leero tetunnamulabako. Batunyumiriza obuzibu bwe baayitamu ekiro Nabirye lwe yatwalibwa mu ddwaliro lya gavumenti e Jinja gye baasanga ng'ekyuma ki x-ray kumpi ebiyenje bye bikizannyirako. Baatugamba tugide tunoonye ekifaananyi, tunoonye x-ray outside. Tunoonye x-ray outside, twatuuka ku malwaliro mbuzanga ana. Awo tutuuka x-ray aliyo responsible taliiwo. Kyokkambu ne bwe baatwalayo ekifaananyi kya x-ray kye bakubidde mu ddwaliro eddala, omusawo gwe baakituusizaako yabasuubiza okubayamba kyokka omulimu n'agukola gadibenga lye ate nga basoose kumulindira essaawa ezisukka mu ssatu. Tuba ku mobashi essaawa ssatu, tutuuka mu main nga tuli mu ssaawa nnya, tutuuka ssaawa mukaaga nga dokita tanaba kutuuka. Moses Ndiwalana, omusawo ku St James Orthopedic Clinic, Nabirye gye baamuddusiza okumuwonya amagombe, ategeezezza ng'embeera y'omulwadde bw'esenda ku matama. Adumira poliisi enjeru Christopher Katumba atutegeezezza ng'ebyokujjanjaba Nabirye bwe bitabakwatako, naye n'asuubiza nga bwe bajja okukola ku musajja waabwe eyakubye essasi eryalumizza omukyalo ono. Nowadays mukimanyi bulungi nti omusirikale ataking responsibility of his action. Ekitundu eky'omusanvu mu tteeka eriruŋŋamya emirimu gy'ekitongole kya poliisi kirambika bulungi buti omusirikale aba asiwuusa empisa engeri gy'alina okubonerezebwamu omuli okusibwa ko n'okufuumulwa mu kitongole.